Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mukono bangu mulungi aleyo. Ayogera na wenze Hajati Frida Stecia Mayanja. Oyagala mukono gwe kitiba. Oyagala abantu bo bacha musibwe. Oyagala omuyimbi ayamba bulungi. Watsa omuyimbi atukira mbodde. Oyagala omuyimbi atamba kusa. Ayimbe nyimba ze wetaga. Omuyimbi achamula abantu. Atenga yambala bulungi simulala. Hajati Frida. Kale nga tugeze ko wano omuchara go bayita Stecia Mayanja yafuka Hajati, Hajati Frida, eh? Hajati Stecia Mayanja. Omuchara ono yakomyewo mu ggwanga. Abajjukira embeera yaliwo 2022 yali atawanyizibwa obulwadde obutategeerekeka. Kubanga agenda ko malwaliro ag'enjawulo n'alabanga ebintu biganye. N'agamba kagende ebweru. Mwagwa 2022 n'agenda Canada. Yagenda okuba atenga afuna kubujjanjabya obusingako n'okunoonya embeera. Hajati Stecia Mayanja ng'ali bweru abadde atera kuyita ku mitimbagano ng'ayogera ku mbeera biki ebyamujja mu Uganda ng'agamba nti ssente zaali zifiridde embivulu n'embeera y'obulwadde obwali butategeerekeka era nga ssente zimuweddeko era obumu ku butambi bwe yakola ng'ali Canada bibino ng'ayogera bimu ku byamutwale Canada. Abakyala abaalinga abangi nga tebakyajja kubanga ebizibu byali bizze mami talina ssente mami yalwala nga emanya abantu when you have money when you get money twatuula nze nabeeranga n'abaana ne tugamba bannange leero tulina family meeting twogere ku bitutaataganya bannange twogere tu kati ne ntonimbaga bannange obulamu bugenda nkimanyi simanyi wansobobera we mutali simanyi wansobobera we siri naye allah buli kimu akireetanga waliwo ensonga baana nembaga mugenda bange ngenda Canada simanyi ntya ningenda bapasaawa nembagamba muloza tukoleki what do you think nanga mama we love you so much tetukiroza ngana kutusobola okubeera wotoli but we need your life if there is a chance for you to go to Canada nga allah akuteereddewo embeera nga yegenda obulamu obugenda kutereera ngaokwawukana naffe kyekigenda otereeza obulamu bwomumami obere ngaoli mulaba artist nga tukuwuliza okusinga tunakufiirwa mami yugo tumanyi kintu kizibu nga kuleka baana bo mabega ddala ngo bado ina connection na abazadde abamu kale ye Stecia Mayanja nga nnyonnyola yali ayogera ku mbeera ezimu ku zamuwalirizo ogende Canada okuba ate ng'ayiiya embeera nga biganye Stecia Mayanja wuno kaguma mulala ne nkyogera kera by emotion I miss my kids I have struggled nga emanya embeera y'e Bulaaya Goli boom. And worst of all, they don't have your kids. I promise them ne mbagawa. Uchi tuwa ngete katika za mungu ziri banti njia kuma u. Tika za mungu ziri banti mwe mujo kujia monsangi. Nisha awa mujia kujia. Na yetu kilise. Tisawa zino mungu hatuwa ude. Wabula tulo tusave. Kwa hiyo tumanyi tatuwa ude lwa uwi. Atuwa ude lwa chichisimu kubele chironji. Mtuwa lwa mkusagu mkula zo mchiala. Kwa nalikila kila ana wangi. Ana wangi sawa likila mama angi. Nizo kungamba rashi kwa wali kila mama angi yali mwuradi, mama angi mwuradi mkazi mkuu, ya tukuza. Ye Stecia Mayanja nga atubuli na kulugendo lwe olwo kugende e Bulaaya, e Canada yo. Agamba nti ebimu ku byali mmazeeko sente, abaana okulwala lwala ne bimusobera ne yeebuuza. Mwana bamukola testi olwatuka, bonda deko oxygeni, oxygeni simanyi biki, bamuta tuine chintu ekimopika tutumpika ase omwana nga tekyasobola kussa bakwano sigomulaba nakutuka nayiba nayiba omuzadde yasobola okumanya kyoyita mungu olwazi z'omwana nabeera ku mwana wange neŋŋamba kyonna kyekiri nali sikyayogera tata wa mwana oyo nakakebwa njogere ne tata w'omwana oyo neŋŋamba mwana wange bwanfaako namugamba kinjagala abeerewo he was very supportive bambi yajja twatoba twayoana abasawo baakola kye basobola abasawo ne baŋŋamba obulwadde bubabuze tukola tests zonna ne bansindika emulago ne ngenda emulago naye ng'abasawo b'emulago actually nakasolo yansindika mulago naye abantu tata w'omwana n'alemerako nanganza omwana wange mwagala agende emulago naye ng'abasawo b'emulago ate be bali e nakasero naye munene ekimunyona nga bakitegeera nagamba golokola munango liserebu oyagala bintu by'amaanyi naye nga munnange just kale omwanyimu ku muntu ng'omusinga okubeeranga Yemu ku mbeera eyo Stecia Mayanja ng'agezaako okwogera ku mbeera eyamutwala e Canada. Kati we twogerera ng'ayita ku mitimbagano gye yalangiridde n'agamba abalina ebivvulu
oli promoter otegeka bivulu oyino omukolo mbaga kwanjula birthday kasiki tali Canada wabula yakomyewo muguanga Uganda oveche uchaganye naye nga yagamba yakomyewo nategeza ndi ali kuzira musavu 5 3 5 mukaga musavu 3 3 mukaga ngaita ku Facebook ye nategeza abagalo kubate bamuwe mikolo Stecia Mayanja bevamu kumunyeza igo zezalimu era bo uliranga ategese the return of Stecia Mayanja obaji tadde ku Serena oba uwa kati yembera bo yimiride aine chivura aine mukolo gonna ayagalo kubate nga kubira omukolo gwa kuanjula ate Stecia Mayanja muzibu nyo mu bintu ebyemikolo ebyo kati ndoza ne kapo ya fe ya Stecia Mayanja ne Sechewo demo okube ndongo e demo okutambuza ndongo eri serious bwetyo kubanga yo Canada era bisenti eganye yagenda ebirwadde bimubala embirizi nga na wano biganye naye katumusabire Stecia Mayanja abaine ebivulu mutaka mu gwanga Uganda.